kuziganya. Okulaba ng'emizindaalo gijjibwako muting microphones. Omulala bw'abeera ayogera, omuzindaalo bagujjeko, bateekateeka debate omwezi ogwo ogujja. Kati nga debate tennaba kulabika nti eteekebwateekebwa, balemereddwa okukkaanya. Omu bw'abeera ayogera, omuzindaalo tugujjeko ogw'omulala atayogera, ono asobole okuggusa ensonga ye. Bagenda masunuka ikanti batubuli ya kusongeno bategezeza aba Harris bagala emizindaalo timu ya Kamala Harris eyagala emizindaalo microphones kubana abeera jisigaleko ebanga lyonna nga broadcast egenda maso. Jukira nti batekawo obuzindaalo bubiri, ono wali ono wali, nebeyusa nsonga za kujira. Kakati abadde Donald Trump walabika bakoze eki, batiddemu campaign team ya Donald Trump. Baagala debate okusooka eteekebwe ennaku z'omwezi 10 September. Era abavudde Kalumanywera wa wano, eno debate olwedde baali baagiteekateeka dda, naye baali basuubidde nti agenda kubeera Biden. Baali basuubidde nti agenda kubeera Biden, era nekiteekebwateekebwa nti bw'anaabanga Biden ne Donald Trump batunka mu debate, baatya nti Donald Trump ayinza okulemesa Biden okukola ki, okwogera n'amubakira buli dakiika. Kakati abategesa ba ABC ne basalawo omuzindaalo omu bw'aba ayogera ogw'omulala baguggyeko, tetusobola kumuwulira, ono asobole okuggusa ensonga. Kampu ya Donald Trump egamba nti baali batidde nti Donald Trump ajja kubuutikira nnyo Biden, olw'ensonga mu debate yali erabiddwako omusajja watu Biden ng'ayokera mpola mpola ate nga tamanyi nnyo byakukaayana, tamanyi kujerega, tamanyi kuvuma, ye Biden. Kati aba ABC ne batya ne bagamba nti ebyaddala omusajja tulina omuprotekitingamu kubanga tasobola byakwogera nga Donald Trump. Ne basalawo omuzindaalo gwa Donald Trump Biden bwali bayogera bagumutinge, n'ogwa Biden bagumutinge ng'ayogera. Kakati abakampu ya Kamala akalubu Biden bwe yakavuddemu bagamba kakati ono lugu tulina kyasi Kamala tulina kyasi ajja musobola omutwala. Abakampu ya Donald Trump ne bagamba nti nedda mwagamba ku luli nga mukyalina kandidaeti omunafu nti emizindaalo tugijjeko, kakati lwaki bemuleesa ono? Kati balemeddeko aba Donald Trump baagala emizindaalo bagijjeko. Kampu etidde omukyala Kamala ye Trump agamba ekitegeeza mwali muzanya kifiiriza, mwali mugezaako protectinga Biden musooke mugambe nti emizindaalo tugijjeko ku mulundi guli, kati bwemulese Kamala mwagala gyonna gibeereko. Kati waki aliwo Kalumanywera awo baganye okukkiriziganya, ennaku esigadde nga 15 debate etuuke egenda kubeera Philadelphia. Baagala emizindaalo gisigaleko aba amutwalire aba Kamala bagamba tewali kujjako muzindaalo kagusigaleko ebbanga lyonna. Era bagamba nti baagala debeeti yonna, era kitegeeza nti wasobola okubeerawo interruption, ono bw'aba alina kyayogera olinga takikkiriziganyiza nakyo mangu nnyo n'amubakira. Kakati Trump agamye nti okusooka agamye sina buzibu mizina okusigalako, naye lwaki kwoli mwali mugijjako kana ate mutuuse kwono ate mugirekako double standards? Kati bakyaganye okulabika nti bakkiriziganya ensonga eyo eya debate, ebintu ebigenda maaso n'okulabika nti bitambula. Bongedde omuwandiika mu by'ensimbi ennaku z'omwezi 5 November America nga balonda Kamala Harris ali mu bukadde 1,500 ensimbi eza dola.
katoke denga Biden adda kubali kamala avuze sobo kadevi kumi bitano mwana nesimbe za dola zibaka muso ndira Donald Trump yeye akakunganya okuva mu July abadde akakunganya bukadde 138 mu kasera kano mugatte ali ku bukadde 1237 omukyala go bayita Kamala ali ku bukadde 1504 kumpi agala kumukubisaamu akasera kano nenga bakyaganya okukiriziganya kucha debate emisinda tujirekeko oba tujijeko mtegera emisinda tujirekeko oba tujijeko ye Trump agamba tujijeko kubanga nuri mwasero tugende masinu kwa bikanti tujijeko kakati ebigenda masinu kwa bikanti bitambula ngaka rube kaimiri de okusoke mikutu ejenja ulo jiga manti omuchaku baita Kamala ya kule mbe demu na ye batu wagawa nanti advantage ya point singa satu bobogi lagira nyesa okuno nyesa okukule dua kugenda masunukule kandi kuledwa farms ezurako oba ebitongole ebiurako oba emikutu eminoonyereza bakulaganga Kamala Harris andisti akulembeddemu mukutu ogwetebwa okunoonyereza okwa kuledwa ba Morning Consult aba Ekron Insight abayitibwa ba Kaplan Strategies kuliko Angus Reid Global nekubako awa MG Research Outward Intelligence bongero kula ganti bobo ogeragira nyisa omuchalo nubamuwa lead ya point sisatu wakasira kanoke njini nenga babana baba kiliziganyiza kuchemi sindaro tuja kuongero chuku vulira kaluka Amerika aba Amerika balo undange na kuzo mwezi tano omwaka gunogwe njini eja kuba North Sindi se Putin ya inaba Sindi se en North Korea genzi batu usi epiongo yongo this time around tibabade tibabude mu ministry ya sunga zabi ya kweri nda tibinzo kubanga sunga zabi ya kweri nda wagamiti bavude mu ministry ya trade ndoza bagenzi kule kanti baku wasaganya vio busubuzi wakatuwa mwanga gombi minister wara shuwe sunga zabi ya busubuzi Roman Chekushov ya tuse in North Korea chisubidwa nti sunga zabi gendo kugira zabi ya busubuzi si zabi ya kuruanyi samu nkasele kanonga Russia aina wagena masu nukufafu wagana na abasajja bayitibwa ba Japan baba nubagenda masu nukai kandi bavuddeyo nibava bubi nnyo n'abasajja bayitibwa aba China China kyekoze ekutte ennyonyi yayo negenda egiyingiza obwengula bw'eggwanga eyitibwa China obwengula bw'eggwanga eriyitibwa Japan abasajja bayitibwa aba Japan bayomba bagamba tekikkirizibwa tregedent n'ambasada bamuyise ennyonyi y'amaje jita Y9 reconnaissance plane ebega elimu ebyuma ebibega bajirengedde mu bwengula bwabwe ne bagenda masino kuba nti bakiwakanyisa.